Muy buenas tardes, amados amigos y hermanos presentes. Es para mí una bendición grande. Musibye mutya abooluganda emikwano abali wano kisa gwa maanyi erinze okubeera wano nammwe kiseera kino okusabira n'okuwaayo n'okuweerezaayo ekifo kino ku lw'ekitiibwa kya Katonda era n'okugabana nammwe ku kigambo kya Katonda era nate n'okulaba entegeka y'obwa Katonda ey'ekiseera kyaffe eyo Katonda gy'alina ku lw'ekiseera kino eky'enkomerero nate nga bwe kyali mu biseera eby'emabega ebyasa n'ebiseera essomo lyaffe kwe kuzaalibwa n'akabonero ak'omusanvu era n'olwekyo tujja kusoma ebyawandiikibwa mu Yokaana essula ekumi na mukaaga olunyiriro lw'ekumi na mwenda okutuuka ku lwabiri mu bbiri w'ekigamba nti tulabe Yesu n'ategeera nga baagala okumubuuza n'abagamba nti mwebuuzaganya mwekka olw'ekyo kye mbagambye nti esigadde ekiseera kitono ne mutandaba era nate walibaawo ekiseera kitono ne mundaba? Ddala ddala mbagamba nti mwe mulikaaba mulikuba ebiwoobe naye ensi erisanyuka, mwe mulinakuwala naye ennaku zammwe zirifuuka ssanyu. Omukazi bw'azaala alaba ennaku kubanga ekiseera kye kituuse, naye omwana bw'amala okuzaalibwa nga takyajjukira kulumwa olw'essanyu ery'okuzaala omuntu mu nsi. Kale nammwe keekano munakuwala naye ndibalaba nate n'emitima gyammwe girisanyuka n'essanyu lyammwe tewali muntu alibajjako. Era mu kubikkulirwa essuula ey'omunaana olunyiriro olusooka n'okweyongerayo kigamba nti bwe yabembula akabonero ak'omusanvu ne baba akasirikirira mu ggulu nga kitundu kya ssaawa, ne ndaba bamalayika musanvu abayimirira mu maaso ga Katonda ne baweebwa obugombe musanvu, ne malayika omulala n'ajja n'ayimirira ku kyoto ng'alina ekyotezo ekya zaabu, n'aweebwa obubaane bungi alyoke abuteeke mu kusaba kw'abatukuvu bonna ku kyoto ekya zaabu ekyali mu maaso g'entebe, n'omuka gw'obubaane ne gulinnya wamu n'okusaba kw'abatukuvu nga guva mu gwa malayika mu maaso ga Katonda. Malayika n'atwala ekyotezo n'akijjuza omuliro ogw'omu kyoto n'akisuula ku nsi, ne waba okubwatuka n'amaloboozi n'okumyansa n'ekikankano. Katonda awe emmeeme zaffe omukisa n'ekigambo kye era tukkirize musobole okukitegeera musobole okutuula bwe muba nga temufaayo. Okuzaalibwa n'akabonero ak'omusanvu, akabonero ak'omusanvu kwe kujja kwa Kristo okw'okubiri era okujja kwa Kristo okw'okubiri ku lunaku olw'enkomerero kusuubiziddwa mu bigambo eby'obunnabbi Yesu bye yawa byayogera ne bannabbi ab'endagaano enkadde n'abatume ba Yesu Kristo n'ababaka omusanvu ab'ekkanisa y'abannamawanga. Kristo ng'ayogera kujja ku mwana w'omuntu ku lunaku olw'enkomerero lyagamba nti mu Matayo essuula ey'ekumi na mukaaga olunyiriri olw'abiri mu musanvu okutuuka ku lw'abiri mu munaana ng'agamba nti era njagala okusomawo ekyawandiikibwa ekyo sobole okukitegeera obulungi. Dice
agamba nti kubanga omwana w'omuntu agenda kujjira mu kitiibwa kya kitaawe ne bamalayika be n'alyoka asasula buli muntu nga bwe yakola. Wano tulaba tulina ekisuubizo eky'obunnabbi bw'okujja kw'omwana w'omuntu ne bamalayika be ekigenda okutuukirizibwa mu lunaku olw'enkomerero. Ddala ddala mbagamba nti waliwo ku bano abayimiridde wano abatalirega ku kufa n'akatono okutuusa lwe baliraba omwana w'omuntu ng'ajja mu bwakabaka bwe. Kati mu bayigirizwa ba Mukama Yesu Kristo mwalimu abaali nga tebagenda kufa okutuusa nga balabye okujja kw'omwana w'omuntu ng'ajja mu bwakabaka bwe. Era kati mu bo mwalimu mu abo abaaliwoawo Yesu yatwala Petero, Yakobo ne Yokaana muganda we n'abatwala ku lusozi waggulu n'afuusibwa mu maaso gaabwe. Essuula ey'ekumi na musanvu mu Matayo olulimi olusooka kigamba nti ennaku mukaaga bwe zaayitawo Yesu n'atwala Petero, Yakobo ne Yokaana muganda we n'abalinyisa ku lusozi oluwanvu bokka n'afuusibwa mu maaso gaabwe. Amaaso ge ne gamasamasa ng'enjuba, ebyambalo bye ne bitukula ng'omusana. Laba Musa ne Eriya ne balabika nga boogera naye. Petero n'addamu n'agamba Yesu nti, Mukama wange, kirungi ffe okubeera wano. Bw'onooyagala nazimba wano ensiisira ssatu, emu yiyo n'endala ya Musa n'endala ya Eriya. Bwe yali ng'akyayogera, laba ekire ekimasamasa ne kibasikkiriza. Laba eddoboozi ne liva mu kire nga ligamba nti, ono ye mwana wange gwe njagala, gwe musanyukira, gwe nsanyukire nnyo, mumuwulire. Abayigirizwa bwe baawulira ne baggwa nga beevunise ne batya nnyo. Yesu n'ajja n'abakomako n'agamba nti, muyimuke temutya. Ne bayimusa amaaso gaabwe ne batalaba muntu wabula Yesu yekka. Era wano mulaba yeyongerayo ng'agamba nti bwe baali nga bakka ku lusozi Yesu n'abalagira n'agamba nti temubuulirako omuntu bye mwolesebwa okutuusa omwana w'omuntu lw'alimala okuzuukira mu bafu. Wano tulina okukolesebwa kuno kubanga mujjukire nti kwali kwolesebwa. Mu kwolesebwa kuno tulaba Yesu Kristo ng'amaaso ge nga gamasamasa ng'enjuba, nate tulina Musa ne Eriya nga balabika mu mibiri gyabwe egy'obwamalayika. Era kirabisa ekigenda okubaawo mu lunaku olw'enkomerero mu kujja kw'omwana w'omuntu kujja kubanga kabaka w'abakabaka era omukama w'abaami, kubanga enjuba ye kabaka we munyenye zonna era ne Katonda okuyitira mu nnabbi Malaki mu ssuula ey'okuna olunyiriro olw'okubiri agamba nti, naye mmwe abatya erinnya lyange enjuba ey'obutuukirivu eribaviirayo ng'erina okuwonya mu biwaawaatiro byayo, kale mulifuluma ne muligita ng'ennyana ez'omu kisibo. Kuno kwe kujja kw'omwana w'omuntu ne bamalayika be, kwe kujja okw'enjuba ey'obutuukirivu ng'ereeta okuwonya mu biwaawaatiro byayo. Ebiwaawaatiro byayo be bamalayika b'omwana w'omuntu. Era enjuba ye Kristo omwana w'omuntu mu kujjako okw'okubiri. Enjuba terina biwawatiro, naye Kristo ye ng'enjuba ey'okuwonya alina ebiwawatiro be bamalayika be. Era y'ensonga lwaki yalabika mu lusozi olw'okufuusibwa Musa ng'ali ku luuyi ne Eriya ng'ali ku luuyi olulala, bye biwawatiro by'omwana w'omuntu. Kubanga omwana w'omuntu Yesu Kristo nnabbi alabisibwa mu mpungu, kubanga Katonda bulijjo bwona alabisa bannabbi be mu mpungu n'abaana be nabo balabisibwa mu mpungu. Y'ensonga lwaki agamba nti mulizibwa obujja ng'empungu. Era kati mulaba engeri Katonda mu ky'amateeka olw'okubiri tulaba nate nti Katonda yayogera engeri gy'agenda okununulamu Abaebbulaniya. Dicen
ngagamba nti kusula eyasatu mu bbire olunyerere olw'ekumi na lumu agamba nti n'empongo esaasaanya ekisu kyayo epapalira ku bwana bwayo yayanjuluza ebiwawatiro bye n'abatwala n'abasitulira ku byoya bye mukama yekka yamukulembera so tewabanga katonda mulala wamu naye kati wano tulaba engeri katonda wa ibulayimu wa isaaka n'owa yakobo bwe yaggyayo abaebulaniya n'abajja mu misiri n'abatwala mu nsi ensuubize era katonda naye ng'empungu ey'amaanyi okuyitira mu nnabbi musa kubanga bannabbi balabisibwa mu mpungu mulaba nti katonda yabatwala yabatwalira ku biwaawaatiro eby'empungu mu kiseera ekyo okutuusa mu nsi ensuubize era kati agamba katonda okuyitira mu mubiri gw'obuntu okuyitira mu yesu mu ssuula eyabiri mu nnya mu matayo ku lunyiriri katulabe wano waliwo olunyiriri wano olwogera ku mpungu katulabe wano tujja kukinoonya bwe kiba nga tekiri wano mu matayo katulabe ku lunyiriri olw'abiri musanvu mu matayo essuula ya abiri mu nnya agamba nti kubanga ng'okumyansa bwe kuva ebuvanjuba ne kulabikira ebugwanjuba bwe kutyo bwe kuliba okujja kw'omwana w'omuntu awaba omulambo wonna awo empungu we zikuŋŋaanira naye kati kristo yagamba nti oyo yenna tanywa musaayi gwe n'okulya omubiri gwe talina bulamu mu ye era okuva mu kiseera okugenda mu kirala nga abaebulaniya ekireo baali balina okulya omwana gw'endiga ogwaweebwayo akawungeezi ako ku lunaku olw'ekumi n'ennya nga olunaku olw'ekumi n'etaano olutandika ng'enjuba eggwaawo tulaba nti ng'olunaku olw'ekumi n'ennya lukomekereza n'olw'ekumi n'etaano nga lutandika kubanga mu baebulaniya ennaku zitandika kawungeezi era tulaba nti ekiro eky'ekumi n'etaano baali balina omwana gw'endiga n'omusaayi gw'omwana gw'endiga nga guli ku kabuno ne ku mifuubeeto ku nzigi nga ke kabonero era bo baali munda nga balya omwana gw'endiga era kati mu nnyumba awali omwana gw'endiga guno balina okuba nga bali munda nga balya omwana gw'endiga n'omusaayi gw'omwana gw'endiga nga guli ku buno ne ku mifuubeeto nga ke kabonero akali ku luggi kati ennyumba eno mukimanyi eyo ye kanisa ya mukama yesu kristo ng'omubiri gwa kristo ogw'ekyama ogw'abakkiriza era nate ng'abantu naffe bawala ne batabani ba katonda tulina omusaayi gwa kristo nga guli ku meeme zaffe ku mitima gyaffe kati ekkanisa ya mukama yesu kristo ng'omubiri gwa kristo ogw'abakkiriza ng'ennyumba ya katonda eyina omusaayi gwa kristo nga guli kuyo era munda mulimu omwana gw'endiga wa katonda yesu kristo era okuva mu kiseera okugenda mu kirala ekkanisa ya mukama yesu kristo ezze ng'eri omwana gw'endiga era abasemberayo ddala bajja kulya omwana gw'endiga yeffe mu kiseera kino eky'enkomerero mu lunaku luno olw'enkomerero ku makya ak'ekyasa eky'omusanvu mu myaka egisooka egy'ekyasa eky'omusanvu emyaka 25 tujja kufuluma tugende ku mbaga ey'omwana gw'endiga n'omubiri gw'obutagwawo era n'abaafiira mu kristo nabo bajja kuzuukira mu mibiro gy'obutagwawo awo ffenna tufulume nga tetulina kintu kyonna ekitukwatako
kubanga tujja kugenda n'obulamu obutagwawo ekitegeeza tujja kuyingira mu nsi ensuubize n'omubiri ogw'obutagwawo omutta nate tuyingire mu bwakabaka obw'ekitiibwa obw'emyaka olukumi nga tumaze okufuna emibiri emigya nga tumaze okukwakkulibwa tutwalibwe ku mbaga y'omwana gw'endiga tubeere mu mbaga ey'amaanyi mu ggulu nyumba ya kitaffe mu ggulu okumala emyaka esatu n'ekitundu oluvannyuma tukomewo mu bwakabaka obw'ekitiibwa obw'emyaka olukumi ku nsi kuno mu nsi eno ejja kubeera mu mutendera omugya omulungi ennyo ogwa waggulu mu bwakabaka obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa era abawala ne batabani ba katonda tulaba nti bali ku nsi kuno newankubadde tebalina bifo eby'amaanyi ku nsi kuno ng'okubeera bakabaka oba bakabona naye mu bwakabaka obw'ekitiibwa obw'emyaka lukumi tujja kubeera waggulu nga ffe emitwe mu bwakabaka obwo kubanga tujja kubeera ne kristo nga bakabona ne bakabaka era kristo nga ye kabona omukulu mu bwakabaka obwo ekitegeeza nti tujja kubeera n'ebifo ebirungi ebya waggulu ennyo omuntu yenna by'asobola okubeera nabyo mu bwakabaka obw'ekitiibwa obw'emyaka olukumi obwa kristo era bawala ne batabani ba katonda bajja kubeera n'ebifo ebyo kubanga bamaze okununulibwa n'omusaayi gwa kristo yensonga lwaki kya mugaso nnyo okuzaalibwa ogw'okubiri kristo olumu yagamba Nikodemo nti ddala ddala nkugamba nti bw'otazaalibwa ogw'okubiri tosobola kulaba obwakabaka bwa katonda kitegeeza tosobola kutegeera Nikodemo n'amugamba nti kino kisoboka kitya omuntu asobola okudda mu lubuto lwa nnyina azaalibwa omulundi omulala yesu n'amugamba nti ddala ddala nkugamba nti omuntu yenna bw'atazaalibwa mazzi na mwoyo tasobola kuyingira mu bwakabaka bwa katonda obwakabaka bw'omu ggulu era kino kwe kuyingira mu mubiri gwa kristo ogw'ekyama bwe bwakabaka kristo bwazze ng'akola ng'asaawo era omuntu okuyingira mu mubiri gwa kristo ye kimugwanira okukkiriza enjiri ekitegeeza okukkiriza kristo ng'omulokozi we n'anaazibwa ebibi emusaayi gwa kristo n'aweebwa omwoyo omutukuvu era bw'atyo n'azaalibwa mu bwakabaka bwa katonda n'azaalibwa mu mubiri gwa kristo mu nnyumba ya katonda era bw'atyo asobole okubeera omwana wa katonda ng'amaze okuzaalibwa mu nnyumba ya katonda mu kanisa mukama yesu kristo ku lunaku olw'enkomerero omubiri gwe bwe gufa ajja kuzuukira kubanga kristo yagamba nti mu yokaana essuula y'omukaaga olunyiriri 39-40 okutuuka ku lwana ng'agamba nti eyantuma kyayagala kino mu bonna be yampa aleme okumbula n'omu naye muzuukirize ku lunaku olw'enkomerero yasuubiza dde okuzuukiriza abaafiira mu ye mu lunaku olw'enkomerero kubanga kitange kyayagala kye kino buli muntu yenna alaba omwana n'amukkiriza abe omulamu obutagwawo nange ndimuzuukiza ku lunaku olw'enkomerero kati wano tulabye ebyawandiikibwa ebibiri wasuubiza okuzuukira okw'abaafiira mu ye abo bonna abagenda abajja kukoma omu lunaku olw'enkomerero bwe tweyongereyo nga tusoma mu ssuula ey'omukaaga nate tujja kusanga ebifo ebibiri ebirala n'oluvannyuma mu yokaana essuula ey'ekumi n'emu olunyiri olw'abiri mu ssatu okutuuka ku lw'abiri mu musanvu tulaba nti Maliza mwannyina wa Laazaalo naye yali akimanyi nti okuzuukira kwa lunaku olw'enkomerero yesu bwe yali agenze okuzuukiriza mwannyina ku lunaku olw'okuna n'agamba Maliza nti katulabe wano ku lunyiri olw'abiri mu esatu agamba nti yesu n'amugamba nti mwannyoko ajja kuzuukira Maliza n'amugamba nti manyi nti alizuukirira ku kuzuukirira
kwa lunaku olw'enkomerero que la resurrección sería realizada por Cristo cuando ekitegeeza nti yali akimanyi nti Yesu ajja kuzuukiriza ddi abakkiriza mu ye mu lunaku olw'enkomerero. Kati Maliza yali ategedde bulungi enjigiriza eno eya Yesu Kristo, naye kati engeri Kristo yali agenda okulabisa Laazaalo mu abo abakkiriza mu ye abagenda okuzuukira mu lunaku olw'enkomerero abaatuvaako, kati yazuukiriza Laazaalo mu kiseera ekyo ng'ekirabiso ekyoleso eky'abo bonna abagenda okuzuukira mu lunaku olw'enkomerero. Yesu namugamba nti nze kuzuukira n'obulamu, akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu. Y'ensonga lwaki omukkiriza mu Kristo okufa si kizibu, agenda mu paradiso okubeerayo era mu lunaku olw'enkomerero mu kyasa ky'omusanvu ku lunaku lwa Mukama ajja kuzuukira nga Kristo bwe yakisuubiza. Kati kino kijja kubaawo mu mwaka ki? Ekyo tetukimanyi, naye bwe kibaawo okuzuukira kuno bwe kubaawo awo tujja kitegeera omwaka Kristo bwe yali alina okukola okuzuukiriza kuno mu mwaka guno mu kiseera kino mu mwaka ogw'olunaku olw'enkomerero. Oyo yenna alina andaba talifa butagwawo, omubiri gwe tegulifa tegufa butagwawo, wabula omuntu agenda mu paradiso era ng'alina okukomawo ku nsi kubanga omubiri gwe tegufa butagwawo, kubanga Kristo Katonda ajja kumuwa omubiri omujja ogw'okubeeramu obutagwawo bwonna, omubiri oguwereddwa ekitiibwa kubanga bwe yali ku nsi yakkiriza Kristo. Kati Yesu namugamba nti namubuuza nti kino kikkiriza? Namugamba nti weewaawo Mukama wange. Naffe tugamba nti bwe tutyo tukkiriza naffe. Namugamba nti weewaawo Mukama wange nzikiriza nga gwe Kristo omwana wa Katonda ajja omunsi. Weewaawo nzikiriza nti nga gwe Kristo omwana wa Katonda ajja mu nsi. Era kati mulaba nti Kristo oluvannyuma lw'okuzuukiriza Laazaalo ku lunaku olw'okuna, tulaba nti omubiri gwe gwali gumaze okuvunda, naye ekyo si ky'amaanyi emibiri gyaffe abooluganda mu Kristo abaatuvaako tewaliwo obuzibu oba gimaze olunaku olumu oba ennaku bbiri oba ennaku kumi oba ennaku kikumi oba emyaka kikumi oba bibiri oba lukumi oba enkumi bbiri, Kristo ajja bazuukiriza. Omuntu newankubadde amazoo emyaka lukumi enkumi bbiri oba enkumi isatu oba enkumi ttaano oba kakaaga ng'afudde, ye Kristo kye kimu era amuzuukiriza. Kati mulaba nti mu kuzuukira okw'abakkiriza bajja kujjira mu mibiri gy'obutagwawo, Kristo gy'agenda okubawa omubiri ogutavunda ogutoonoona nga bwe kiri mu Bakkolinso ekisooka 15 olunyiriro lwa 5 okutuuka ku lwa 5 mukaaga, era agamba nti kino kijja kubaawo mu lunaku olw'enkomerero mu kiseera eky'eddoboozi eddene ly'ekondeere akagomba ak'enkomerero. Mulabe wa n'agamba nti ku lunyiriri Abakolinso ekisooka 15 anamwenda agamba nti era nga bwe twatwala ekifaananyi ekyoliwo w'ettaka era tulitwala ekifaananyi ekyoliwo mu ggulu, kitegeeza nti tulitwala ekifaananyi ekya Yesu Kristo mu mubiri gwe ogw'obuntu ne mu mwoyo. Tujja kubeera n'omwoyo gw'obwamalayika n'omubiri gw'obwamalayika nga bwe tuweebwa nga tumaze okuzaalibwa ogw'okubiri, nate tujja kuweebwa omubiri oguwereddwa ekitiibwa mu lunaku olw'enkomerero gw'obutagwawo mu kyasa ekyomusanvu mu kyasa ekyobwakabaka mu kiseera ekyejje ly'oku nsonda, era tujja kubeera ku ndabika kubanga ye muganda waffe omukulu, ye mubereberye.
era kati yeyongerayo ng'agamba nti naye kino kye njogera abooluganda ng'omubiri n'omusaayi tebiyinza kusikira bwakabaka bwa katonda so okuvunda tekusikira butavunda laba mbabulira ekyama tetulye baka fena kitegeeza nti fena tetulifa mu mubiri naye fena tulifuusibwa mangu ago nga kutemya kikowe akagomba ak'enkomerero bwe kalivuga kubanga kalivuga n'abafu balizuukirizibwa obutavunda naffe tulifuusibwa kubanga okuvunda guno kigugwanira okwambala obutavunda n'ogufa guno okwambala obutafa naye okuvunda guno bwe guliba nga gumaze okwambala obutavunda n'ogufa guno okwambala obutafa ekigambo ekyawandiikibwa ne kiryoka kituukirira nti okufa kumiriddwa mu kuwangula wano okufa ku lw'abaana ba katonda kujja kukoma wano kubanga okweyongerawaawo tewajja kubaawo okufa nate okw'omwana wa katonda yenna mu mibiri kubanga tujja kubeera n'emibiri egy'obutagwawo emijja fenna tujja kubeera ku ndabika n'ekifaananyi eky'omwagalo waffe mukama yesu kristo omulokozi waffe kati kino kijja kubeera ku kiseera ekyakagomba ak'enkomerero kano ke kagomba ak'enkomerero era y'enjiri ey'obwakabaka ng'evuga ng'ebikkula ekyama ky'okujja kwa kristo okwokubiri kubanga akagombe oba eddoboozi eddene ly'ekkondeere ly'enjiri y'obwakabaka lyetoloolera okujja kwa kristo okwokubiri kwe kujja kwa kabonero ak'omusanvu ekyama ekiri mu kabonero ak'omusanvu akabemboolwa mu kubikolerwa essuula ey'omunaana olunyiri olusooka era ne kaleetawo akasirikiriro mu ggulu nga kitundu kya ssaawa kino kyekyama ekisingira ddala obunene mu byama bya katonda byonna okujja kwa kristo okwokubiri ne bamalayika be mu lunaku olw'enkomerero era kati mu kabonero ak'omusanvu mu lunaku olw'enkomerero mujja kuzaalibwamu abalonde mu kiseera eky'enkomerero kati abalonde aba buli kiseera bazaalibwa batya bazaalibwa mu kulabisibwa kwa kristo malayika omubaka owa buli kiseera era kati mu buli kiseera tulaba nti bazaalibwa mu bwakabaka bwa katonda bawala ne batabane ba katonda aba buli kiseera ab'emitendera omusanvu egy'ekkanisa abanamawanga era kati mu kiseera ekyejja ly'okunsonda nate bajja kuzaalibwa mu kiseera ekyejja ly'okunsonda mu lunaku olw'enkomerero n'akabonero ak'omusanvu kwe kulabisibwa okwa yesu kristo omwoyo omutukuvu kawo mubaka era wano we wazaalibwa batabani ne bawala ba katonda ab'ekiseera ekyejja ly'okunsonda nate bazaalibwa ebibiina ebya batabani n'abawala ba katonda era wano wali mu kuzaalibwawo ekibiina n'akabonero ak'omusanvu era naffe ng'abantu tuli mu kuzaalibwa mu kiseera ekyejja ly'okunsonda naki n'akabonero ak'omusanvu nate era tumaze okuzaalibwa mu kyasa eky'obwakabaka n'akabonero ak'omusanvu era akabonero ak'omusanvu ye kristo malayika w'endagaano malayika wa mukama ajja mu lunaku olw'enkomerero ng'alabisibwa mu malayika we omubaka mu kiseera ekyejja ly'okunsonda nga bwe yajja mu buli kiseera mu malayika omubaka ow'ekiseera ekyo kuno kulabisibwa okwa yesu kristo malayika w'endagaano malayika wa mukama eyali mu Beebulaniya nga ye katonda wa Ibulayimu owa Isaaka n'owa Yakobo n'alabikira mu Beebulaniya nate ne mu bannabbi ab'endagaano enkadde nga omutume Pawulo bw'ayogera mu bbaluwa ye gye yawandiikira Abeebulaniya essuula esooka ng'agamba nti katonda edda bwe yayogeranga mu bitundu ebingi ne mu ngeri ennyingi eri bajjajja baffe mu bannabbi kati mulaba yayogera atya mu Beebulaniya yayogera okuyitira mu bannabbi mu nnaku zino ez'oluvannyuma yayogera naffe mu mwana gwe yassaawo okuba omusika wa byonna era gwe yatonza ebintu byonna kati yesu yayogera atya mu biseera bya yesu yayogera ng'ayitira mu yesu okuyitira mu mwana we ng'ayogera eri Abeebulaniya y'ensonga lwaki yali asobola okugamba nti nze songera kintu kyonna okuggyako ekyo kye mpulira kitange ng'ayogera era nange n'enjogera nate yayogera nti kitange aweereddwa ekitiibwa mu mazima ago
kubanga ekigambo kyo ge mazima ate n'agamba nti ekigambo kye wampa nkibawadde ne bakikkiriza ekigambo kya kitaffe w'omuggulu kiri mu kwogerwa okuyitira mu mwana we okuyitira mu Yesu Kristo era kati mulaba nti yagamba nti mu nnaku zino ez'oluvannyuma yayogera okuyitira mu mwana we era kati tulaba nti wamaze okuyitawo emyaka 12 kati kino kisoboka kitya nti bali mu nnaku ez'oluvannyuma nga Pawulo bw'ayogera nate Petero naye akyogerako mu bikolwa by'abatume essula y'okubiri olunyiri lw'ekumineny okutuuka ku lwabiri ng'agamba nti ennaku ezo mu kiseera ekyo we baweereddwa omwoyo omutukuvu ku lunaku olwa Pentekooti nti zaali ennaku ez'oluvannyuma kubanga Katonda yasuubiza okufuka omwoyo we ku bantu di mu nnaku ez'oluvannyuma okusobola okutegeera ekyama kino tulina okutegeera ennaku ez'oluvannyuma kyekiki tutegeera nate ennaku ekyo Petero kyayogera ku Petero ekisooka essula y'okusatu olunyiriro lw'omunaana nate tutegeere ekyama ky'ennaku ez'oluvannyuma kubanga ekyo ky'ekyama eky'ennaku ez'oluvannyuma kubanga ne Kristo naye yayogera ku nnaku ez'oluvannyuma ng'agamba nti ku lunaku olw'enkomerero ajja kuzuukiriza abaafiira mu ye abaafa era ffe abakyaliwo naffe tujja kukyusibwa Petero Pawulo bw'atyo bw'ayogera mu Bakolinso ekisooka essula y'15 olunyiriro lw'9 okutuuka ku lw'5:6 era kati Petero agamba nti mu Petero ekyokubiri essula y'okusatu olunyiriro lw'8 ng'agamba nti naye kino kimu temukyerabira abaagalwa nga eri Mukama waffe olunaku olumu luli ng'emyaka 10 n'emyaka 10 giri ng'olunaku lumu ne nnabbi Musa mu Zaburi ey'9 olunyiriro lw'4 awa obujulizi buno era omutume Petero yajja wano okubikulirwa kuno era kati olunaku olumu mu maaso ga Mukama ku lw'abantu gy'emyaka 10 ekyawandiikibwa bwe kyogera ku nnaku ez'enkomerero mu maaso ga Katonda y'ebyasa eby'enkomerero ku lw'abantu Yesu bwe yazaalibwa n'akula bwe yali alina emyaka 4 okutuuka ku 7 ekyasa ekyokutaano ne kitandika era weewaawo ebyasa ebisatu ebisembayo eby'enkomerero ne bitandika mu maaso g'abantu kyekyasa ekyokutaano n'ekyomukaaga n'ekyomusanvu ng'ennaku mu ssabbiiti ezisembayo zibeera olw'okuna olw'okuna lwe lunaku olw'okutaano n'olw'omukaaga n'olw'okutaano lwe lunaku olw'omukaaga n'olw'omukaaga lwe lunaku olw'omusanvu era katusobole okutegeera nti Katonda yayogera okuyitira mu Yesu ku nnaku ez'enkomerero era kati wamazeewo wayiseewo emyaka 12 era tulaba nti bino bye byasa ebisembayo mu maaso g'abantu kati wasigaddeyo olunaku lumu kyekyasa eky'omusanvu era bwe twongera emyaka egy'ekikere ku kalenda tumaze okuyingira mu kyasa eky'omusanvu bwe tutagyongerako tulaba nti tusigazizayo emyaka ebiro oba esatu okusobola okuyingira okumaliriza ekyasa eky'omukaaga n'okuyingira mu kyasa eky'abiri mu kimu nate ne tuyingira mu kyasa eky'omusanvu wano tewaliwo obuzibu oba twongerawo oba tetujongerawo kati mwe mulowooza nti kalenda ya Katonda eri mabega nze ndowooza nedda Katonda akola buli kimu mu kiseera kyakyo kye yakiteerako era kati engeri gye tuli mu lunaku olw'enkomerero tulaba tutuuse mu kiseera mu lunaku mu kyasa mu maaso ga Katonda kyekyasa eky'omusanvu ku lw'abantu Yesu Kristo mwagenda okuzuukiriza abaafiira mu ye abaagenda nga bakkiriza mu Yesu Kristo era ffe abakyaliwo naffe tujja kukyusibwa kino kisuubizo kya Yesu Kristo kye yawa
era nate n'abatume bakyogerako Pawulo n'abatume abalala era kati tulaba nti era bwe bunnabbi obuli mu ndagaano enkadde era kati mulaba tulaba nti será en el tercer día bino byona bijja kubaawo ku lunaku olwokusatu mu maaso ga Katonda mu byasa eby'enkomerero awagenda okubeera okuzuukiriza kw'abafiira mu Kristo n'okukyusibwa okw'abalonde abakyaliwo mu kiseera kino eky'enkomerero. Katonda yayogera okuyitira mu nnabbi Koseya ng'ayogera ku Isirayiri era kino kikwata nate ku kanisa mukama Yesu Kristo kubanga tulina Isirayiri ey'omu nsi ye Bebebraniya ne Isirayiri ey'omu ggulu ye kanisa mukama Yesu Kristo n'olwekyo obunnabbi obwa Bebebraniya nga Isirayiri ey'oku nsi nate bwogera ku Isirayiri ey'omu ggulu. Mu ssuula ey'omukaaga mu Koseya olunyiriri olusooka n'okweyongerayo kigamba nti mujje tudde eri Mukama kubanga ye yataagula era alituwonya, ye yafumita era alitunyiga, ennaku bbiri nga ziyiseewo alitulamya, alitulongoosa ku lunaku olwokusatu, naffe tuliba abalamu mu maaso ge. Isirayiri ng'eggwanga eyitibwa Isirayiri Katonda gye yayogerako ng'agamba nti Isirayiri kitegeeza Yakobo, ye mwana wange omubereberye wange, era kati mulaba nti Abaebraniya ng'eggwanga wajja kubaawo okuzuukira ng'eggwanga bwe bagenda okubeera n'omwoyo wa Katonda mu Baebraniya nga bwe eyasuubiziddwa ddi mu lunaku olwokusatu. Katusobola okulaba nti eggwanga lya Baebraniya mu biseera bino limaze okubeera ng'eggwanga eryefuga eryetongodde naye terinabeera na mwoyo wa Katonda. Omwoyo wa Katonda tanayingira mu Baebraniya ng'eggwanga kati bo bali ng'eggwanga ng'omubiri naye mu kutuukirizibwa okw'ebisuubizo eby'amasiya mu Baebraniya mu kujja kw'omwana w'omuntu mu kujja kwa kabaka wa Isirayiri bino byona bijja kuba nga omwoyo wa Katonda ayingira mu Baebraniya mubiri gw'obuntu okusobola okutuula ku ntebe ya Dawudi nga kabaka era n'okufuga Abaebraniya bwe batyo bwe balinze. Abaebraniya balinze Masiya oyo malayika w'endagaano, malayika w'omukama ng'ayambadde omubiri gw'obuntu nga nnabbi okusobola okutuula ku ntebe ya Dawudi. Era kati kino kisuubizo kya lunaku ki? Lunaku olwokusatu mu nnaku ez'oluvannyuma esatu era olunaku olwokusatu kye kyasa eky'omusanvu. Era kati nga omubiri gw'omuntu guba mufu nga tegulina mwoyo ne Isirayiri nayo newankubadde mubiri nga ggwanga bakya tebannafuna bulamu bakyabuzeeyo okuyingibwamu omwoyo wa Katonda mu Baebraniya atya nga omuntu okuyitira mubiri gw'obuntu awe eggwanga lya Baebraniya lifuuke omutwe gw'amawanga gonna. Bwe lityo eggwanga lya Baebraniya Isirayiri ey'oku nsi Katonda gye yayogerako ng'agamba nti Isirayiri mwana wange omubereberye wange, n'olwekyo Isirayiri ng'eggwanga ejja kuweebwa omukisa ogwo ogw'obubereberye wegenda okubeera n'ekifo eky'okubeera waggulu w'amawanga gonna gajja kubeera mu bwakabaka obw'emyaka olukumi era ekifo awagenda okubeera Masiya kabaka wa Isirayiri ng'afuga ensi yonna, ng'afuga ensi yonna era omukisa ogw'obubereberye ogw'okubeera eggwanga okubeera disitulikiti eya federo
mubaka waka uwe miyako lukumi kato ugeenda uwa katondo ugeenda kubela kusi nga ufugibu wa masia na Yerusalemu eja kubela echibuge chikulu echensiona mwalabo mkiso kwa manyo gulio abibulani ya kwebaina ugeenda kutukira mwunako uwe nkomelelo unako uwe kusatu chechase cho msambu mubiaso msambu mubiaso msatu ebye nkomelelo lakati chino mso uwe kuchikiriza mta abibulani ya wajakubela uwe batio mwunako ezo abibulani ya wajakubanga baine vikujuko enaku zino baine vikujuko ebyo kujukila emyaka atano okuvala kumurwenda anamunana la misma nación hebrea ngegwanka y su congreso ne no ne no chico lufuzi se declaró una nación libre barangirirwa ngegwanka eliyetongodde eliyetengeredde habían firmado ekibiina ky'amawanga amagate kyayogera kino 1957 naye tulaba nti 1957 ne 1996 ensi ya Isirayiri yali emaze okuteekebwako ng'eggwanga ng'etandise okukola newankubadde bagirangirira ng'eggwanga ku nsi yonna nerangirirwa mu 1998 nayeyo yali emaze okubeerawo tulaba nti mu 1948 bagirangirira ng'eggwanga ate oluvannyuma ne wajja olutalo dekabusa olw'amaanyi naye yawona entalo zonna zeyiseemu eziwonye kubanga Abebulaniya balina ekisuubizo eri Katonda eky'okuzibwawo ng'eggwanga eggwanga lya Abebulaniya lijja kuzibwawo mu bujjuvu libeere omutwe gw'amawanga gonna kubanga entebe ya Masiya ejja kubeerayo kino kyekirifuura eggwanga omutwe gw'amawanga gonna era wajja kubeerayo kabaka w'ensi yonna ajja kubeera kabaka wa Isirayiri naye nga kabaka w'ensi yonna era wansi w'obufuzi bwa Masiya obwakabaka bwa Katonda bwe bugenda okubeera ku nsi wajja kuvaayo okwagala kw'obwa Katonda kukole ku nsi yonna nga bwe kiri mu ggulu wajja kubeerawo emirembe wajja kubeerawo obulungi nate wajja kubeerawo okutegeera Katonda n'ekitiibwa kya Katonda kijja kujjula ensi yonna ensi ejja kujjula amagezi n'okutegeera okujja kwa Kristo okwokubiri ng'empologoma y'ekika kya Yuda nga kabaka w'abakabaka era omukama w'abaami mu mulimu gwe ogw'okununula era eggwanga lya Abebulaniya lijja kuzaalibwa n'akabonero ak'omusanvu era kati tulaba nti bali mu kiseera kino mu mutendera ogw'omwana ng'ali mu lubuto lwa nnyina naye lijja kuzaalibwa ng'eggwanga eribereberye lizaalibwe n'omukisa ogw'obubereberye libeere eggwanga erisooka okuzaalibwa amawanga amalala nago oluvannyuma gazaalibwe mu bwakabaka ow'emyaka 10 mu kyasa eky'omusanvu kyetulaba nti kimaze okutandika bwe twongera ku kalenda emyaka egy'ekikereya kati eggwanga lya Abebulaniya lijja kuzaalibwa ng'eggwanga eribereberye libeere eggwanga omutwe gw'amawanga gonna ku lw'obwakabaka bw'emyaka 10 Kristo ajja kubanga alizaala ng'alisaawo n'amawanga amalala agajja kuyingira mu bwakabaka bw'emyaka 10 kitegeeza nti ajja kubanga aleeta amawanga gano agagenda okwebwa omukisa gw'okuyingira mu bwakabaka bw'emyaka 10 obw'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo naye ate waliwo amalala amawanga amalala agatagenda okuyingira gajja kuba amawanga nga gali ku nsi kuno naye ate gajja kuvaawo
Natenze nchagara elansaba nyo katonda kurwa Latin America ne Caribbean nti akirize amawanga Latin America ne Caribbean gazali buena akawena akomusanvu mubaka bako obwekitibwa obwomagara waffe mukama Yesu Kristo mubaka bako obwekitibwa obwemyaka olukumi bwa Kristo natenga eggwanga lya Abebulaniya beligenda okuzaalibwa mujjukire nti cuando recibe el espíritu omwana bwawebwa omwoyo oyabeera omwana nga alina obulamu porque así como el cuerpo kubanga ng'omubiri bwe guba mufu nga tegulina mwoyo n'emirimu egitalina n'okukkiriza okutalina mirimu okuba kufu era kati tulaba nga omubiri ogutabeera na mwoyo oguba mufu ne Isirayiri nayo ng'eggwanga newankubadde kati tugiraba naye talina mwoyo talina mwoyo gwegenda okubeera mu bwakabaka gwegenda okubeera nabwo mu bwakabaka obw'emyaka olukumi bwa Kristo Kristo nga yafuga nga ye Masiya ng'afuga okusinziira mu Beebulaniya n'afuga n'amawanga gonna nga Beebulaniya bajja kubeera omutwe n'olwekyo obufuzi bwonna obw'obwakabaka buyina okuva mu Beebulaniya ekifo ekyo eky'obufuzi kijja kuva mu Beebulaniya ebintu bino byonna eby'oku nsi tujja kubirabamu Abeebulaniya kubanga Yerusaalemi ejja kuba ekibuga ekikulu n'ensi yonna eya Isirayiri ejja kubeera disitulikiti ya federo era okuva eyo okuyigiriza okw'eddiini n'okuyigiriza okw'engeri zonna okuyigiriza amawanga gonna bijja kuva mu Beebulaniya mu Isirayiri kubanga ensi ejja kujjuzibwa kitiibwa kya Katonda era mu Isirayiri mujja kuvaamu okuyigirizibwa kuno kona mu Yerusaalemi mujja kubeeramu dipatimenti ey'okuyigiriza ensi yonna era nate buli dipatimenti yonna mu bwakabaka obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa obwa Kristo ekitundu ekifo eky'obufuzi kijja kubeerawa kijja kuva mu Yerusaalemi era mu nsi eyo ya Isirayiri mwe mujja yejja okubeera disitulikiti ya federo era gujja kuba mukisa oguva eri Katonda ne gugenda mu Beebulaniya era ne gugenda mu mawanga gonna kati ekanisa mukama Yesu Kristo yejja kubeerawa nayo ejja kubeerayo n'Abeebulaniya era tewajja kubaawo obuzibu bwonna ku by'entambula okugenda mu mawanga amalala kubanga obwo bwe bwakabaka obwa Yesu Kristo nani n'ekanisa ye era kati kabaka atambula atya mu bwakabaka bwe naffe era bwe tugenda okutambula mu bwakabaka bwa mukama Yesu Kristo el pueblo hebreo es el pueblo de los siervos de Dios. Abeebulaniya be bantu abaweereza ba Katonda kitegeeza bajja kuweereza Kristo Masiya n'ekanisa ye Kristo Masiya kubanga Kristo kitegeeza Masiya era Masiya kitegeeza afukibwako amafuta era kati tusobola okulaba engeri gye bigenda okubaawo mu bwakabaka obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa mu kyasa eky'omusanvu era kati amawanga gonna gazaalibwa abo bona bajja kuzaalibwa n'akabonero ak'omusanvu bajja kuyingira mu bwakabaka obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa era n'ensi nayo ejja kuyita mu nkyukakyuka ez'omugaso ennyo kubanga kati ensi eyina ebisa eby'okuzaala omwana eby'okuzaala ensi empya tegeeza omwana bw'azaalibwa ng'azaalibwa nnyina okuva mu maama we ky'ekizaalibwa aba amaze okuzaalibwa era kati ekyali munda nga kiri abika wabweru omwana yali mu lubuto kati aba alabika era kati n'ensi
eyakakano eyina ebisa ebyokuzaala ensi empya kati okuyitira mu nsozi ezigenda okufulumya omuliro n'ebintu byonna bijja kuba omunaku olw'enkomerero wansi w'ebibonyaabonyo ebyobwa katonda ebijja kubaawo mu kiseera ky'ebibonyaabonyo ebiri munda bijja kufuluma era okuyitira mu vvu eriva mu nsozi ensi yonna ejja kuterezebwa kati ebizibu ebiri mu nsi naddala bye tulaba mu nsi muno kubanga ensi kati tekyayina bigimusa zivitamini ziminiro ebimera bye byetaaga okukula obulungi tulaba nti ensi ejja kubeera n'obugimu obungi nti n'eddungu n'amalungu gajja kubeera gajja kumeramu ebintu gajja kumeramu ebisaka n'emmere ensi yona ejja kufuuka nga njimu okubala ebibala ebingi ku lwabo bonna bajja kubeera mu bwakabaka obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa era kati wano tusobola okulaba tuli mu kiseera eky'enkomerero ebintu byonna ebigenda okubeera mu bwakabaka obw'emyaka olukumi we bigenda okuzaalibwa n'akabonero ak'omusanvu era n'ekiseera kyaffe kyekiseera kyokka ekijja kuyingira n'abantu baakyo nga balamu ekiseera ekyejja ly'oku nsonda ekijja kuyingira mu bwakabaka obwo obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa nate mulaba bazaalibwa naki n'akabonero ak'omusanvu n'abalonde ba katonda ab'olunaku olw'enkomerero bazaalibwa n'akabonero ak'omusanvu nate wansi w'omulimu n'obuweereza obw'akabonero ak'omusanvu mwe muzaalibwa ekiseera ekijja ky'ejjinja ly'oku nsonda mwe muzaalibwa abawala ne batabani ba katonda mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda ne bazaalibwamu obwakabaka bwa katonda wansi w'akabonero ak'omusanvu nga bulabisibwa nga nate eggwanga lya Abaebbulaniya bwe ligenda okuzaalibwa n'akabonero ak'omusanvu nate n'ensi eno nayo gye tugenda okubeera nayo mu bwakabaka obw'emyaka olukumi y'ensi eno yennyini naye ng'emaze okuzibwa obujja era ensonga lwaki ejja kubeera nga njimu ng'erina ebijimusa bingi kubanga ebiri munda bijja kufuluma mu vvu erijja kuva mu nsozi era omuntu bw'aba ayagala okutegeera ekyo mujjukire nti olusozi bwe lutandika okufulumya omuliro wano mu Mexico mujjukira wabeerawo evvu lingi nnyo kati wansi awo weliggwa wabeera wajjimu nnyo era bwe bityo ebibonyaabonyo ebigenda okuggwa ku nsi kuno mu kiseera ky'ebibonyaabonyo temufaayo ku ekyo kubanga wajja kujja ebintu ebirungi bitereeza ensi eno naye ate ffe tujja kubeera wano kubanga tujja kubeera ku mbaga y'omwana gw'endiga naye mulabe wano ekyawandiikibwa kigamba nti naye mmwe abatya erinnya lyange enjuba ey'obutuukirivu eribaviirayo ng'erina okuwonya mu biwawatiro byayo kale mulifuluma muligita ne muligita ng'ennyana ez'omu kisibo era mulirinnyirira ababi kubanga bali bavvu wansi w'ebigere byammwe ku lunaku lwe ndikolerawo bw'atyo bwayogera mukama ow'eggye kati mu bibonyaabonyo wajja kuvaayo evvu libookye bonna era bwe tukomawo ku nsi tujja kubalinnyirira kubanga bajja kubeera ng'evvu mu Malaki essuula y'okuna olunyiriro olusooka kigamba nti kubanga laba olunaku lujja olwokyanga ekikoomi n'ab'amalala bonna nabo bonna bakola obubi bali ba bisasiro awo olunaku olujja lulibookera ddala bw'ayogera mukama w'eggye obutabalekerawo kikolo newankubadde ettabi ekitegeeza nti tajja kubalekerako bajjajja newankubadde abazzukulu kubanga bajjajja balabisibwa mu kikolo era ensonga lwaki ekikolo ekya Dawudi oba ekya Yese
nga ekikolo kati mu ky'omwavaamu ki mwavaamu masiya okujja kwa masiya yesu kristo era kati kristo agamba nti yekikolo ne muzukulu wa dawudi kubanga abaamalala tajja kubalekera kikolo newankubadde ttabi kati tusobola okulaba nti waliwo omukisa ogw'amaanyi ku lw'abaana ba katonda bonna bonna ne batabani ba katonda mu lunaku olw'enkomerero bajja kuzaalibwa n'akabonero ak'omusanvu mu kiseera ekyakabonero ak'omusanvu mu kiseera ky'ennyo ly'okunsonda nti ekiseera ekyakabonero ak'omusanvu era akabonero ak'omusanvu kwe kujja okwamalayika w'amaanyi akanga ava mu ggulu okubikkulirwa essula ekumi n'omuvuzi w'embalasa enjala y'okubikkulirwa 19 okwe kwe kujja okwamalayika yali wanjawulo okubalala bamalayika abaalabikira omusumba william branham nga 28 ogwokubiri 1963 era omusumba william branham yatwalibwa waggulu mu lukiiko luno olw'abamalayika era n'abeera abakola ekire kino bonna baali mu mibiri gyabwe egy'obwamalayika n'omuwooluganda branham naye kubanga omubiri gwe guno ogwa ddala yaguleka ku nsi era n'atwalibwa waggulu mubiri gwe ogw'obwamalayika n'abeera ne bamalayika bano era mu bbo mwalimu malayika ono abuuka wano ng'ayina eyali wanjawulo okuba malayika abalala bano omusanvu ab'ebiseera omusanvu by'ekkanisa bannamawanga mulaba nti yakola envira enjere za mukama era malayika ono muyeemulabisibwamu bawala ne batabani ba katonda b'olunaku olw'enkomerero kubanga yajja n'akabonero ak'omusanvu era abalonde ba katonda bonna abazaalibwa mu bwakabaka bwa katonda mu kiseera ky'ejjinja ly'okunsonda bazaalibwa n'akabonero ak'omusanvu bazaalibwa n'okujja kwa malayika ono mu lunaku olw'enkomerero nate bazaalibwa mubiri ogw'ekyama ogwa kristo okujja kwa malayika ono ayina akabonero ak'omusanvu mulabe wano kyayogera ooluganda branham nti malayika ono ku malayika ono yali ayina akabonero ak'omusanvu ku lupapula 49 mu kitabo ky'obubonero mu spanish agamba nti mujjukire nti omu ku bamalayika ono yali wanjawulo ku balala yandabikira nga wanjawulo baali mu lukiiko basatu ku luuyi basatu ku lulala omu ng'ali waggulu era bwe mbala okuva ku kkono okugenda ku ddyo y'ono ayina ow'omusanvu yali ng'amasaamasa ennyo yategeeza kinene nnyo okusinga abalala yali ayina ekifuba kye nga kivuddeyo bwekiti ng'abuuka ng'agenda mu buvanjuba era nannyimusa n'antwala waggulu ani yamuyimusa yayimusa ow'oluganda branham ye malayika yali wanjawulo okubalala agamba nti katuuno wano ye ayina akabonero ak'omusanvu ekintu kino nkyebuuzizza mu bulamu bwange bwonna abalala nabo bategeeza kinene gye ndi naye ate mmwe temusobola okukikkiriza ono ow'omusanvu kye yategeeza aliwo oyo ayina akabonero ak'omusanvu y'oyo eyali wanjawulo okubalala kati oye malayika ow'endagaano malayika w'omukama eyanunula abaebulaniya eyo mu misiri y'oyo eyalabikira musa n'amugamba nti nze katonda wa ibulayimu owa isaaka n'owa yakobo oyo nate ye malayika akanga ava mu ggulu mu kubikkulirwa essuula ey'ekumi nga ayina akataba kabikuse mu ngalo ze amaaso ge nga gamasaamasa ng'enjuba ng'ebigere bye ng'empagi z'omuliro era ye malayika oyo ow'okubikkulirwa essuula ye malayika nate ow'okubikkulirwa essuula y'19 olunyiro lw'11 n'okweyongerayo alabika ng'ajjira ku mbalaasi enjeru ng'omuzira erinnya lye ekigambo kya katonda erinnya lye ekigambo wa katonda era ayina erinnya eriwandiikibwa ku kisambi ne ku kyambalo kye ye kabaka w'abakabaka era omukama w'abaami tajja atya omuvuzi w'embalaasa enjeru ono w'ekubikkulirwa essuula y'ekumi akkanga ava mu ggulu y'oyo omwana w'omuntu ali mu matayo essuula y'24 olunyiriro lw'asatu ng'alabikira mu kire awo alabika akabonero ak'okujja kw'omwana w'omuntu mu ggulu mulabe wano kali wano ku malayika ono ng'ali mu kire kino ekikolwa ba malayika
ese ángel, malayika ono ye muvuzi w'embalaasi enjala y'okubikkulirwa 19 era kwe kujja kwa Kristo, malayika w'endagaano, kwe kujja nate okwa Yesu Kristo Mwoyo Mutukuvu mu lunaku olw'enkomerero. Era kati katulaba engeri gy'ajjamu ono omuvuzi w'embalaasi enjala ey'okubikkulirwa 19 agamba nti naye Mukama waffe bw'alabika ku nsi ajja kujjira ku mbalaasi enjala ng'omuzira, ajja kubeerera ddala Emmanueri, kigambo kya Katonda ngayambadde omubiri gw'obuntu. Lupapula 256 mu kitabu ky'obubonero. Kuno kwe kujja kwa malayika w'endagaano, malayika wa Mukama eyalabikira Musa era n'agenda naye okununula Abaebbulaniya. Kwe kujja kwa malayika w'endagaano eyajja nga okusanyizibwa kwa Sodomu ne Gomora tekunatuuka, n'alabikira Ibulayimu ne bamalayika be Gabuliyeri ne Mikaeri. Era yono Melikizedeki yalabikira Ibulayimu n'amuwa omugaati n'evvinyo, Ibulayimu n'amuwa kimu ky'ekkumi. Melikizedeki yeyoomu malayika w'endagaano yayogerwako Malaki essuula y'okusatu, ye Mukama ajja naye nga tanajja, yali alina okutuma malayika we okumulongooseza ekkubo nga bwe kiri. Malaki essuula ey'okusatu, Malaki essuula y'okusatu olunyiriro olusooka agamba nti, laba ntuma omubaka wange naye alilongoosa ekkubo mu maaso gange. Malayika ono, omubaka ono yali Yokaana Omubatiza eyajja ng'alongoosa ekkubo eri malayika w'endagaano. Malayika wa Mukama yali agenda okujja atya? Ng'ajjira mubiri gw'obuntu, kubanga kigambo eyali ne Katonda nga ye Katonda. Era Yokaana essuula esooka olunyiriri olusooka, katusome tulabe, katusome ebyawandiikibwa bino ebibire. Abagamba nti, ku lubereberye waaliwo kigambo, kigambo n'aba awali Katonda, kigambo n'aba Katonda. Oyo yaliwo ku lubereberye awali Katonda, ebintu byonna byakolebwa ku bwoyo, era awataliye tewakolebwa kintu na kimu. Ekyakolebwa ku lunyiriri olw'omwenda agamba nti, waliwo omusana ogw'amazima ogwakira buli muntu nga gujja mu nsi. Yali mu nsi, ensi yakolebwa ku bubwe, era ensi yamutegeera, yajja mu matwale ge, naye abaali mu matwale ge tebaamusembeza, ekitegeeza Abaebbulaniya, naye bonna baamusembeza, yabawa obuyinza obufuuka abaana ba Katonda, be bakkiriza erinnya lye. Abataazaalibwa musaayi newankubadde okwagala kw'omubiri newankubadde okwagala kw'omuntu, naye bazaalibwa Katonda, kigambo n'afuuka omubiri n'abeerako gye tuli, ne tulaba ekitiibwa kye, ekitiibwa ng'ekyoyo eyazaalibwa omuyeka Kitaffe ng'ajjudde ekisa n'amazima. Kigambo yafuuka omubiri, eyali ne Katonda nga ye Katonda, malayika w'endagaano, malayika wa Mukama. Era mu ye mwalimu Katonda, kubanga bwe twogera ku malayika wa Mukama tuba twogera ku mubiri ogw'obwa malayika ogwa Katonda. Katonda mwabeera. Omubiri gw'obwa malayika ogwa Katonda oguyitibwa kigambo wa Katonda gwe mubiri oguva mu mutendero gw'omukaaga, ngaffe bwe tubeera bwe tulina omubiri ogw'omutendera guno. Omubiri guno ogw'obwa malayika oguva mu mutendero gw'omukaaga gwe mubiri ogulabikira ddala ng'ogwaffe wano, naye nga guva mu mutendero omulala. Yensonga lwaki yalabikira Ibulayimu ne bannabbi abalala, era ne bagamba nti baalaba omusajja ava mu mutendera omulala ogw'omukaaga. Era yensonga lwaki omusajja yayitibwa malayika w'endagaano, yatonda ensi yonna, kubanga ye musajja ye Katonda yennyini mu mubiri gwe ogw'obwa malayika. Omubiri ogw'obwa malayika gwe guyitibwa kigambo kya Katonda. Era oluvannyuma mubiri munda mu mubiri guno mulimu ki? Mulimu Katonda. Era gwe mubiri kigambo malayika w'endagaano. Yokaana Omubatiza gwe yali ateekateekera ekkubo. Katulabe wano ono gwe yali ateekateekera ekkubo agamba nti,
mu Malaki esula y'okusatu yeyongerayo ng'agamba nti era Mukama gwe munoonya alijja mu yeekaalu ye nga tebamanyiridde n'omubaka w'endagaano gwe musanyukira alabajja bw'ayogera Mukama ow'eggye ani ajja Mukama Katonda wa Ibulayimu wa Isaaka n'owa Yakobo Katonda malayika w'endagaano eyalabikira Musa n'amugamba nti nze Katonda wa Ibulayimu wa Isaaka n'owa Yakobo era kati ajja atya ngayi kigambo kigambo afuuka omubiri kigambo yeetondera omubiri ogw'obuntu ogw'omutendera guno era ekyo yakikola yakikola n'atonda omubiri mu lubuto lwa Maryamu n'atonda oluyingo ne lwekubisaamu oluyingo ku lulala era ne lukola omubiri gwa Yesu yazaalibwa mu Betelehemu ya Yudaya era omubiri ogwo muggwe ne mubeeramu Katonda Katonda wa malayika w'endagaano omubiri gwe ogw'obwa malayika era ensonga lwaki bwe bagamba Yesu nti tulage kitaffe n'abagamba nti Yesu n'agamba Filipo nti ebiseera byonna byemazze byembadde wano naawe Filipo tonantegeera tokimanyi nti nze ndi mu kitange ne kitange ali mu nze era oyo yenna alabye nze amaze okulaba kitange era tewali n'omu yali erabye Katonda okuggyako omwana we omu ali mu kitaawe era ye yamutegeeza yategeeza okuyitira mu mubiri gw'obuntu Katonda ng'alabisibwa mu mubiri guno Katonda wa Ibulayimu wa Isaaka n'owa Yakobo omubiri guno gwayitibwa Yesu era tulaba nti abantu bangi beesitala ku mubiri guno kubanga bo tebakitegeera tebakikkiriza nti omusajja ono omuvubuka wa Nazareti omuzimbi yali mwangu ennyo ye yali Masiya yasuubiziddwa ku lwa Ibulaniya kabaka wa Isirayiri bo baali balinze kabaka ate ne balaba omubazi nga balinze omusajja ow'amaanyi ow'ekitiibwa naye ate ne balaba omuzimbi naye ate omuzimbi oyo muye mwalimu Katonda wa Ibulayimu wa Isaaka n'owa Yakobo yali malayika w'endagaano malayika wa Mukama ng'alabisibwa mu mubiri ogwo munda gwe mubiri gwe yakolesa ku lw'okuggyako kwasooka kati ku lunaku olw'enkomerero malayika oyo y'omu malayika wa Mukama yasuubiziddwa okujja era y'ensonga lwaki atuma omuteesiteesi ayitibwa Eriya oyo obwe buweereza bwa Eriya nga bukomawo ku nsi kuno mu musajja omulala nga bwe bwalabisibwa obuweereza bwa Eriya mu Yokaana omubatiza naye ate Yokaana teyali Eriya wabula yali Yokaana omubatiza naye mu ye mwali mu buweereza bwa Eriya nga bulabisibwa omulundi ogwokusatu naye kati ku lw'okulongoosa okujja kwa Kristo okw'okubiri omuteesiteesi owa malayika w'endagaano ng'ajja mu mubiri gw'obuntu mu lunaku olw'enkomerero walina okubawo omuteesiteesi ng'alina amaanyi n'omwoyo gw'Eriya era mu ye mujja kubeera mu buweereza bwa Eriya omulundi ogw'okuna era yomba mwagala okukikkiriza omusumba William Branham ye yali Eriya oyo yali alina okujja ng'alongoosa ekkubo ly'okujja kwa Kristo okw'okubiri era yamala dde okugenda naye obubaka bwe tubulina wano mu ziteepu era nate tubulina mu bitabo ebikubibwa buli lunaku era obubaka bwe bwogera bulongoosa ekkubo bulongoosa butereeza abantu buteekateeka abantu okulaba okujja kwa malayika w'endagaano okujja kwa kabiri n'ak'omusanvu okujja kwa malayika yali wanjawulo ku balala ekitegeeza okujja okwa malayika ono ali wano ng'abuuka mu mubiri gwe ogw'obwa malayika oyo malayika w'endagaano malayika wa Mukama malayika yali mu mubiri gw'obuntu ogwitibwa Yesu emyaka 2000 emabega oyo malayika yali wanjawulo ku balala ye malayika ajja ku lunaku olw'enkomerero era
ajjaatya mu lunaku olw'enkomerero, agenda kujja mu kutuukiriza okw'ebisuubizo byonna eby'okujja okw'omwana w'omuntu mu lunaku olw'enkomerero. Naye kati ajja atya? Oyo malayika w'amaanyi akanga ava mu ggulu, omuvuzi w'embalaasi enjelu ey'okubekulirwa 19. Naye Mukama waffe bw'alabika ku nsi, ajja kujjira embalaasi enjelu ng'omuzira, era ajja kubeerera ddala Emmanueri, kigambo kya Katonda nga kyambadde omubiri gw'obuntu. Omusajja ow'ekiseera kino eky'enkomerero mujja kubeeramu malayika ono eyayiwanjawulo ku balala, ajja kulabisibwa mu mubiri gw'obuntu ng'atuukiriza ebisuubizo byonna eby'olunaku olw'enkomerero, era engeri malayika ono engeri gy'alina akabonero ak'omusanvu mu kujja kw'omubiri gw'obuntu, akabonero ak'omusanvu kajja kulabisibwa ku nsi, katuukirizibwe ku nsi, era kabikulirwe ekyama ky'akabonero ak'omusanvu kibikulirwe malayika ono alina akabonero ak'omusanvu, era n'olwekyo okuyitira mubiri gwe ajja kubanga ategeeza ekyama kino eky'okujja kwe ng'abiikula ekyama ky'akabonero ak'omusanvu eri ekkanisa ye mu lunaku olw'enkomerero, kubanga ajja mu kkanisa ye mu kiseera eky'ejjo ly'oku nsonda, n'oluvannyuma agende mu Bebulaniya, era n'okujja kwe wajja kujja emikisa gyonna egya Kristo egisuubiziddwa ku lw'okujja kwe okw'okubiri. Era naye ajja wamu ne Musa ne Eriya. Kati Musa ne Eriya okujja kwe kuli kutya? Katulabe wano, bwe tuba tulina akaseera akamala okujja kwa Musa ne Eriya, katulabe wano. Era nate tulaba nti okujja kwa Eriya kwe kujja kwa Musa. Tulabye nti okujja kwa malayika w'endagaano, malayika alina akabonero ak'omusanvu, ye malayika wa Mukama ng'ajja mu lunaku olw'enkomerero, kwe kujja okwa kigambo, kigambo nga afuuse omuntu mu muntu ow'ekiseera kino eky'enkomerero. Era omusajja oyo alina okubeera nnabbi, kubanga ekigambo kijjira erindi bannabbi ba Katonda okubeekulirwa kwonna okulina okujja mu buli kiseera, kuba kulina okujjira eri nnabbi mu buli kiseera ne buli kyasa, era ky'ekiseera ekisingirayo ddala ekisuubiziddwa abantu kwe kujja kwa nnabbi, naddala ow'ekyasa nga bwe kyali mu kujja kwa Kristo okwasooka, era nga bwe yajja malayika w'endagaano, bwe yajja ng'alabisibwa mu buli kyasa okuyitira mu mubaka owa buli kyasa. Era kati okujja kwa Eriya kujja kubeera kutya mu lunaku olw'enkomerero? Oluvannyuma lw'Eriya ow'okuna, oluvannyuma lw'omutesitesi ow'Eriya, kati okujja kwa Eriya ne Musa bijja kubeera bitya? Ne bamalayika b'omwana w'omuntu nga bajja okujja kwa malayika ono yali wanjawulo oku balala? Kujja kubeera kutya okujja kwa Eriya mu kulabisibwako omulundi ogw'okutaano nga gumu ku mizeyituuni ebiri ng'alina obubaka eri Abaebulaniya? Katulabe olupapula 399 mu kitabo ky'obubonero mu Sipanishi, ekibuuzo eky'11 kye baabuuza Ooluganda Branhamu, Eriya ajja okubuyira Abayudaaya y'omu eyaliwo mu biseera bya Akabu, oba ajja kubeera omwoyo gw'Eriya nga guli ku musajja omulala? N'addamu ng'agamba nti, nsuubira ndowooza nti ajja kubeera omusajja ow'ekiseera ekyo ng'alina omwoyo ogwo. Omusajja owa ddi ow'ekiseera ekyo? Si musajja wa kiseera kya Akabu, oba omusajja ow'ekiseera kya nnabbi Erisa, newankubadde omusajja ow'ekiseera kya Yokaana Omubatiza, oba omusajja ow'ekiseera ekirala ekyayitawo, wabula omusajja ow'ekiseera ekyo. Kubanga mu biseera ebyo Eriya bwe yamala okugenda mu ggulu, Erisa n'asisinkana abaana ba bannabbi ne bamugamba nti, omwoyo gw'Eriya guwumulidde ku Erisa. Kino kyali bwe kiti, kubanga
Elisa yakora kye kimu Eliya kye yakora kati mulaba nti Eliya yakubamu Yoludaani n'agisomooka nga nkalo era kati n'Erisa naye yakwata omunagiro gw'Eriya Erisa ng'amaze okugenda mu kigaali ky'omuliro kati Erisa n'akola kyekimu n'akuba Yoludaani naye n'agisomooka nga Eriya bwe yakola kati kino kisoboka kitya kubanga yakola kyekimu Erisa kye yakola mu buweereza bw'Eriya obwokubiri nga bulabisibwamu Erisa kati n'ayimirira mu kifo ky'Eriya n'akola kyekimu kubanga yali amuddira mu bigere kati mulaba nti obuweereza bw'Eriya bwajja mu musajja omulala mu mirundi ebiri era abaana ba bannabbi bwe balaba ekyamagero kino Erisa ng'amaze okukubamu Yoludaani n'agisomooka nga nkalo ne bagamba nti omwoyo gw'Eriya guumulidde ku Erisa kubanga baalaba nti yali akola kyekimu Eliya kye yakola kati mulabe wano omusumba William Branham n'obuweereza bw'Eriya nga bulabisibwa omulindi ogwokuna yali nga atubikkulira ab'embula obubonero obw'okubikkulirwa n'atuuka akabonero ak'omukaaga era ne tulaba nti omwoyo ow'obuweereza bw'Eriya kubanga ye mwoyo wa Kristo kubanga omwoyo yalina obuweereza era yawa obuweereza eri abantu ku lupapula 409 mu kitabo ky'obubonero agamba nti omwoyo omugwemanyi ogujja kubeera ku nsi gujja kubeera ogw'Eriya nga bwe kyali mu biseera bye nga bwe kyabuulirwa kubanga si mwoyo omulala gwonna wabula omwoyo gwa Kristo Kristo bwe yajja yali mu bujjudde bwe nga ye Katonda wa bannabbi kati Eriya yali alina omwoyo guliwa gwali gwa Kristo y'ensonga lwaki nti omutume Petero mu bbaluwa ye gye yawandiikira mu bbaluwa ye olunyiriri essuula esooka olunyiriri ekkumi okutuuka ku lw'ekkumi n'ebbiri kigamba nti esula esooka olunyiriri lw'ekkumi agamba nti eby'obulokozi obwo bannabbi abaalaguranga ebyekisa ekyali kigenda okujja gye muli baanoonyanga nnyo ne bakkenenyanga nga banoonya ebiro bwe biri oba bwe bifaanana omwoyo wa Kristo eyali mu bo yalaga kati mwoyo ki eyali mu bo ng'akola obuweereza yali mwoyo wa Kristo kitegeeza omwoyo omutukuvu n'asooka okutegeeza ebibonobono bya Kristo ani yalangirira ebibonyabonyo bya Kristo ebibonobono bya Kristo yali Kristo okuyitira mu bannabbi n'ekitiibwa ekibugoberera ekitegeeza nti oluvannyuma lw'okubonaabona wali wajja ekitiibwa nabo babikkulirwa nga si ku lwabwe bokka wabula ku lwammwe baweereza ebyo bye mwakajja mubuulirwe kaakano abo ababuulira enjiri mu mwoyo omutukuvu eyatumibwa okuva mu ggulu bamalayika bye beegomba okulingiza bamalayika baali baagala okubuulira enjiri naye okubuulira enjiri kw'abantu bo basobole okuyamba naye ate okubuulira kw'abantu y'ensonga lwaki malayika bwe yalabikira Koruneliyo ng'asaba yamugamba nti tuma bakuleetere Petero era bwe yajja yamubuulira enjiri n'akkiriza kubanga okubuulira okw'enjiri kw'abantu era kulina okukolebwa eri abantu okunulwa kw'omuntu nate kujja okuyitira mu muntu oyo eyali ku nsi nga talina kibi ye mwagalwa waffe mukama Yesu Kristo tewaliwo omuntu omulala yali asobola okukola okununula okw'abantu era kati tulabye
que para este tiempo final, nti kulwa ekiseera kino ekyenkomerero omwoyo wa Kristo así como estuvo en los profetas, nga bwe yali mu bannabbi ab'endagaano enkadde era ne mu Yesu Kristo mu bujjuvu ne mu batume ne mu babaka omusanvu era nate ajja kuddamu omulundi omulala ku nsi mu kanisa ye mu mubiri gw'obuntu mu malayika we omubaka era kino si kintu kirala okujja kwa malayika w'endagaano malayika wa mukama okujja kwa kigambo ng'ayambadde omubiri gw'obuntu okwo kwe kujja okwa malayika w'amaanyi akanga ava mu ggulu era kwe kujja kw'omuzi w'embalasa enjelo ey'okubikkulirwa 19 ye malayika ow'amaanyi akanga ava mu ggulu okubikkulirwa essula 10 omwana w'omuntu ng'ayambadde ekire nga bwe kiri mu Matayo 24 olunyo lw'asatu okutuuka ku lwasatu mu lumu gwe tulaba nti ekyo kyatuukirizibwa mu ggulu ng'akabonero ak'okujja kw'omwana w'omuntu era okusobola okutuukirizibwa bino byonna ku nsi kuno wajja kutuukirira okujja kw'omwana w'omuntu malayika w'endagaano mu mubiri gw'obuntu mu malayika we omubaka naye malayika w'omukama Yesu Kristo si Yesu Kristo newankubadde Musa newankubadde Eliya malayika w'endagaano Yesu Kristo mwoyo mutukuvu ajja kubeera ng'alabisibwa mu ye nate ng'akola okukira mu ye obuweereza bwa Musa omulundi ogw'okubiri obwa Eriya omulundi ogw'okutaano n'obwa Yesu omulundi ogw'okubiri kino kyekyama ekyakabonero ak'omusanvu kyekyama kya malayika ow'amaanyi akanga ava mu ggulu malayika yali wanjawulo ku balala ng'ajja mu kanisa ye mubiri gw'obuntu mu malayika w'omubaka ku lw'okuzaalibwa okw'ekisaayo ekiseera ekijja n'ekyasa ekijja n'olunaku olujja n'okuzaalibwa okw'abaana ne batabani ba Katonda mu kiseera ekyenjereyo ku nsonda nate n'okuzaalibwa okw'abaebbulaniya ng'eggwanga we bagenda okuweebwa omwoyo wa Katonda ng'alabisibwa mu mubiri gw'obuntu mu lunaku olw'enkomerero kino kiri mu ngeri gye bagenda okwaniza omwoyo wa Katonda ng'eggwanga ery'abeebbulaniya ng'ekanisa mukama Yesu Kristo ng'omubiri gw'abakkiriza bwe baaniriza omwoyo wa Katonda mwoyo wa Kristo mu lunaku olw'enkomerero era naffe abakyaliwo ng'abantu tujja okuyitira mu kuzaalibwa okujja tuweebwa omwoyo omutukuvu omwoyo wa Kristo kati mu lunaku olw'enkomerero tujja kukyusibwa emibiri gyaffe gikyusibwe kubanga tumaze okuzaalibwa n'akabonero ak'omusanvu mu kiseera ekyenjereyo ku nsonda mu kyasa eky'obwakabaka era omubiri omujja nagwo gujja kuzaalibwa gujja kutondebwa era omubiri ogwo gujja kuzaalibwa n'akabonero ak'omusanvu kubanga mukulabisibwa okw'akabonero ak'omusanvu okwa malayika wa mukama Yesu Kristo mwoyo mutukuvu ng'alabisibwa mubiri gw'obuntu wajja kujja okukyusibwa okw'omubiri ogwo mwagenda okulabisibwa mu lunaku olw'enkomerero era mu kuzaalibwa okw'omubiri ogwo okuyitira mu kutonda okw'obwa Katonda wajja kujja emibiri eri abalonde ba Katonda bonna abaana ba Katonda bonna b'olunaku olw'enkomerero abo bonna bali mu lunaku olw'enkomerero okuzuukira okw'abafiira mu Kristo kugenda kujja nga okukyusibwa tekunabaawo kw'abalonde abakyaliwo mu kiseera kino eky'enkomerero era ebyo byonna kwe kuzaalibwa n'akabonero ak'omusanvu kubadde mukisa erinze ogw'amaanyi okubeera wano nammwe nga mbawa obujulizi del séptimo sello obakabonero ak'omusanvu n'okuzaalibwa n'akabonero ak'omusanvu emikisa gy'omwagalo waffe mukama Yesu Kristo malayika w'endagaano gibeere kumwe mwena era nange era mangu ennyo ffenna tukyusibwe tutwalibwe ku mbaga ey'omwana gw'endiga mu ggulu mu linnya ery'obutagwawo lya mukama Yesu Kristo amiina era amiina kulwaffe guno omukisa okubeera mu nkuŋŋaana mu bantu ba latinamerika n'aba karibiyani era bwe tufuna olunaku mu misana n'ekiro guba omukisa enkuŋŋaana zino zonna zirikodingibwa
kurwa omukisa ogw'abaana ba Katonda bonna bawala ne batabani ba Katonda bonna mu Latin America nate ne mu mawanga amalala era n'abebrania emikisa gya Kristo malayika w'endagaano omulokozi waffe gibeere kumwe mwena era mwena mubeere n'akawungeezi akajjudde emikisa gya Mukama Yesu Kristo mu linnya ly'obutagwawo erya Mukama Yesu Kristo amiina era amiina Katonda yeyongereyo ng'abawa emikisa mwena.